Eh, Rasta. Kiki? Eh, mukama waffe yebazibwe. Ah, mwalaali mwalaali boyi wange. Ya. Eh, gyebale kusoma. Ah, kale mwana. Eh. Boyi wange njagala nkutegeeze kino. Kati numba city. Olumba city. Mulo. Omanyi bw'oba n'ebizibu, ebizibu ebyo n'obikwasa Mukama. Eh, ah, buli kimu agenda kikukolera mu linnya lya Yesu. Kale wulira ono. Gwe njagala nkubuulire kino ekyaddala. Oyo jjajja Godi muveeko. Eh. Kubanga mwalaali nze nsinga kati okumulaba. Amiina. Mulo omanye ekiriwo. Buli yenna eyazoleya mwalaali mulo kati bawedde mwana. Mwana nze nakikutte mulo. Jjajja Godi yagenze n'asikayo kabulaza wange eri gye yali yeekukuma mulo mwalaali. Rasta, kyogamba Mukama yakukoledde ebyamagero. Kyoba omanya mulo oyo jjajja Godi yanviiriddeyo nina kabulaza wange mwana yamusisa n'amugjayo mwana kati waali mulo eh? Era kabulaza oli gw'alina amajja boyi wange byondaba si bye bino ebyaluli mwana. Eh, Ekyamazima Mukama mwebalize ddala kuba ekyo kyamagero ky'amaanyi. Mulo era kati wondabira ngenda mu zino enkata namba emmotoka mulo. Rasta, waguzeyo n'emmotoka. Aa mulo kabulaza alina ebibanda by'amamotoka okitegeera. Kitegedde. Mulo kabulaza alina amajja oli looya mulo kati yantwala esite. Ekirala mwana mulo ngenda kuba nga nsabula omuziki. Boyi wange nkubuulira ekisinga okunnuma. Eh. Wondabira nga ngenda nina ttaano wange wano era gwendeka yandi ku mutima Chicken Ghetto boyi wange. Era gwe byonna bikwase Katonda nga bwe yakukoledde bino bino by'ongambye ne muganda wagenda mukuuma. Naye kye njagala okutegeeza newankubadde bwe ngenda ne kikwata amazima gali nti jjajja ngenda muno na Chicken Ghetto. Era nange ngenda basabira mugenda kikwasaganya mu linnya lya Yesu. Gwe sooka ove ku by'okusaba kye njagala otegeere nti ebyange byawedde dda mulo. Njagala ngende nfune bamadaamu sobola okuwasaako mwana mwana kubiddemu ebyakabi okitegeera. Era amazima nnyina ebirooto bulijjo nesunga obeera owakabi at least nange mbeeko ne kubaddeemu abakabi. Amiina. Kati zino embwa za Lorata zino mwana, eh? Ezanzoleya mulo njagala ngende okudda mwana ha nga yevunnama okitegeera. Ffe bakabi wano era mulo nze kati nesikawo naye kyembadde njagala mwana kabulaza pasita, eh? Mwana njagala nkulekereyo ekiwaya kubanga mwana ngenda mu magye eri mulo kati nze ndeka era jjajja Godi yankoledde mwalaali sabira Chicken Ghetto mpozi mwana gwendese mulo mwana beera bulungi. Rasta, olaba amazima kino ky'okoze osize ensigo era tambula emirembe Mukama kukolere byonna by'oyagala. Oyo jjajja Godi abikola Ah. beeramu mwana maani. Eh. Ya, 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 ya. Oh. Kyamazima Rasta yakikubye ng'atateera kuvaako akasente. Maama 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 laba ne lwe nasemba omusisinkana yanzibako ezange ng'ayagala zitwala. Alalalala. Wabula Mukama w'amaanyi nange luliba olwo kikwasaganye era nange ngenda kubeera ne ssente. Wabula Katonda oli wa buyinza nnyo. Omulwadde era era tugenda musangayo. Ogenda kumusuula. Nkugamba yangu wawetambuza mpola. Wamma mulimu ki? Gye tuli. Eh. Mujja musaatuuka Ono. busaatuusi. Wamma kojja gyebaleko. Kale nawe gye bali ku mwana. Wamma omulwadde ali mu mbeera ki? Tali bulungi wadde n'akamu. Ah, ndowooza obiraba. Era bwe tumanyi oba n'awona oba taawone. Eh? Ah, mwegi. Kiki? Bannange mama ali bubi. Musaatuuka mulaga wa? Kuba kati omulwadde tuba tulina okugenda omulaba oba tuteekayo n'ebyokunywa n'abeera bulungi. Eyo gye mulaga baganyeyo abantu. Bagambye yeetaaga okubeera yekka. Okitegeera? Eh. Bagambye yeetaaga empewo asse bulungi simanyi entunnunsi simanyi zibadde ki kati kyova nze nange ntudde wano wabweru. Abasawo be bagambye Eh. banveko oli maama wange. Anti bagambye Yensonga Nandutu Nandutu baganyeyo abo abantu naye oba Nandutu yabaaki? Kisiru. Wamma oli otya Lubali? Kyeni. Eh. Eh, oli bulungi. Nandi bulungi. Asaatuuka oyinza ogamba yagenda okumuwonya. Owaayi mukyala bwangu ate n'ewaka bwatyo bw'abeera oyo gw'olaba. Waba omulwadde wakufa ajja kufa. Era Eh? naye kati ky'ogamba asobola omuzzaamu obulamu? Tasobola. Eh. Maama. Senga wali awo tannafuna nnyo njawulo y'amaanyi. Senga yatusobedde nga bw'omulaba bw'ati era obwedda bw'ali. Tannaddako ngulu yadde. N'ekirala muleke sooka oveeyo. Nanduutu tomunyigiriza nnyo. Batugaye tumuwe empewo ennungi tumuviire abeere ne space emala. Nanduutu omulwadde teyeetaaga kuleekaanira okusinziira ku mbeera gy'alimu naawe gy'omulabamu. Nga mama anatereera. Entunnunsi ze baatugambye zikuba bulungi kitegeeza ajja kuba bulungi. Mama twakaddamu okutegeeragana ne maama wange naye omulaba mwene embeera amazima gennyini. Ajja kutereera. Mama. Naffe byatuweddeko naye ajja kudda engulu. Tubasawo baatuzzaamu amaanyi. Mama nnuma. Ajja kutereera. Nnyabo, towoggana bambi, temuwoggana. Abamu muddeeko eri omulwadde mumuleke afune ku mpewo. Ate n'ekirala tulina abalwadde bangi muno eno. Wamu n'abamuwoggana bwe muti tebagenda kuyisibwa bulungi. Musawo tubadde tetuwoggana. Yesu ono yaakajja essaawa eno. Anti akakkanyeeko ku maloboozi tukitegeera maama mulwadde naye maama agenda kubeera bulungi. Nga musawo kakasa ddala maama wange anaatereera. Agenda kutereera kuba okusinziira we baamuleeta ne bw'ali kati agenda kutereera bba mugumu bba n'okukkiriza. Ate n'ekirala dokita yaŋŋambye munayagalamu omuntu omu bw'anajja ajja kunnyombesa. Mubeereemu naye nga temuwoggana n'abalwadde abalala muno mwebali. Kale musawo tetugenda leekaana. Mama wange. Guma naawe. Naye ennyumba waliwo ebibulamu. Yali nkoledde naye waliwo ekibulamu. Ennyumba naawe nnungi nnyo mpozzi nga toyagadde kusiima naye wano wantu walungi. Environment yandibadde nnungi naye. Olaba nze nsiba muno mu nnyumba nga teri wadde akaleekaana wadde ki. Wantu walungi nnyo. Yuyo n'okujja naye azze tusanyuse okulaba ssebo. Kale nnyabo. Yono omukyala gwe mbadde ggamba. Nnyabo yono omwami block. Yebaleko ssebo. Kale nnyabo naawe gyebale. Kale. Kati ennyumba ngirabye naye. Waliwo bye neetaaga okunteeramu. Kibulamu. Nga ki? Ennyumba njagala bankyusize langi ate banteeremu n'ekinaabiro. Kinaasoboka. Kalangi ko kajja kugendamu. Naye ekinaabiro ekyo kijja kuba kizibu. Kuba oli yazimba ennyumba ng'amaze kuzizimba tezibo zitema ate ateekemu ekinaabiro. Nka naawe waakiri bafuna engeri gye bakazimbamu akatonotono. Naye nze ennyumba njagalamu ekinaabiro. Naye naawe okiraba mukazi munnange. Tobasobola kutema nnyumba ate gye baazimba edda nti bateekamu ekinaabiro. Mpozi awo okola kiremesa. Ate kiremesa kitya? Tulina ebinaabiro mwe tunaabira wabweru. Nze kye njagala ku mutima ekinaabiro nkyagala munda. Saagala bino binaabiro bya ku lukale buli omu kyagenda n'anaabiramu. Njagala nga kyange nga kiri munda. Sikulemesa kyempulira nga kye njagala ku mutima. Ebintu obikalubizza nnyo naawe olimba. Maama, omuntu ng'azimbye ennyumba ye nga tasangiddwa nga taataddemu ekinaabiro kizibu okukiteekamu. Kuba tayinza kuddamu gitema. Tekisoboka. Kati awo ennyumba eba ennemye. Kaakati maama. Nze Costa nsule mu nnyumba nga temuli kinaabiro. Nfulume naabire ebweru. Nzije nga nsaba tukana n'obusapatu ate nzire mu nnyumba. Mbwe mba nva mu kinaabiro n'engwa. Leka naawe kinaabiro nkyetaaga mu nnyumba oluva wali okunaaba ng'odda wali nga weesiimuula kwambala. Maama kujjako ng'oyagala kunnemesa kasente. Nze era nzize nga mmanyi ennyumba wazirabye dda wagisiimye kuba ye landiroodi muzibuzibu kizibu okuteekamu ekinaabiro. Era bw'oba osasula sasula oba tosasula ng'obyesonyiwa. Eyo ennyumba yammwe eba ennemye. Naye nze omutwalo gwange gwaba bulooka ngwagala. Shia. Sigenda sasula nga n'ennyumba sigisimbye sigitwala. Ye omulimu gwagukoze obadde toyagala nnyumba taginoonyeza. Olinnyewo mmotoka ng'ojja. Ekyo teekateeka babulooka ozisasula nawali ku ofiisi. Tugenda okutandika okutambula nga ssente ozireka wali. Ate gwe nakwatana bulungi nakuggyako omutwalo. Kati era oyagala mulala nti? Gwe njagala omutwalo. Nedda ssebo. Era gwe obutakusaba ssente lwakuba omukyala mumanyi nga mwesiga. Sizirina. Okuggyako ng'obwa bulooka nabutandise eggulo naye omutwalo gwange ojja gumpa. Kugambye sizirina. Mamba ojja gumpa omutwalo gwange. Kizibu sizirina. Nze sitambulira bwereere. Kati nno watambulidde dda obwereere. Kubanga sigenda kuwa ssente. Mulimu ki ogwakoze? Sha maama leka kunnyomba. Buuza ku kiri byadda kuno. Nze nambuzizza abantu bangi nnyo ate sinnafuna n'ennyombesanga ggwe. Olwaleero bikulemya nti. Aha. Njagala ogajo bikkiriza. Sasula ssente ze. Naawe gy'okimanyi. Bulooka takolera bwereere. Kituufu nze sikolera bwereere. Mba simu yange. Mba simu yange. Ne bannange ate bano bagenda kwekuba ffe tunyumirwe. Gwe ate nkulaba okwataganye kiki? Anti kati guno omugaati gwa mulwadde. Nakino ekyokunywa era nakyo kya mulwadde lwakuba mbadde nzija nywanywako. Naye kati omulwadde gwe muleetedde atalya ali mu kkoma already. Kale abaana abiri ate ebyo. Ali mu kkoma? Ekitegeeza abeera bubi nnyo awo. Tasaana kugaaya kuwadde n'omugaati gw'omuleetedde. Kati ne bwenywa ekyokunywa kyange. Waluddewo dda. Era ka neenywere. Obwedda ali bubi. Wamma ekitegeeza Katonda yanjogereddeko kuba obwedda nze nzija nnywa ng'ebyomulwadde sibifaako. Ate olaba Robert, nnyazaala gwange ne bw'afa aba tammanja. Tammanja kubanga lwe yajja ewange nakwata miliyoni ezi 5 n'enzimuwa. Gwe yamuwa miliyoni 5? Nakwata miliyoni 5 ne ŋŋamba kanzwe Namusoke agende yeeyagale. Nafuba nnyo okusangula bweki ekintu kiri ekyasooka. Biri bye twajja nangobesa ekijambiya. Era olwafuna ssente nakwata miliyoni 5 bwe nenzimu. N'ozimuwa? Kubanga yajja nga nkaabirira mbu simanya ekibanda nkyetaagamu amanda nankaabira ebizibu bingi. Ne mukwatirwa ekisa nenzikwata ne ŋŋamba Nandu tukwata muwe miliyoni 5 nenzimuwa. Era yavaayo musanyufu nnyo. Ate ekyewuunyisa yali alina kuvaayo ku Ssande naye olwamuwa ssente nzukira lwali lwakuna n'asimbula n'avaayo. Naye senge kati abadde yeezirisa biki? Ssente bamuwa nampe. Weebale ezitaali zize. Ne zimuzirisa ate. Lindako ekyamuzirisizza ssente ze namuwa. Emiliyoni 5. Kikyamuzirisizza. Kati ssente ezitaali zize lwaki azirika? Kinange kineebuuza kiki ekimuzirisa? Ekisinga okunneewuunyisa. Tugeze ssente bwe baba zikuliddeko obulinga naye bakuwa mpe. Tekyetaagisa kuzirika. Kati olwo senga bazibba ku nze. Nannyini waazo. Nandibadde ntya. Kyokka oli yeebaliddeko ndye. Okitegeera? Namusoke naye alimba. Tamanya na biseera. Naye muli mutya eyo? Mbayo munnange nekinnanduutu kyange. Omanyi nze mukyala gwange yanfuga. Yanfuga ye. Buroka. Nnyabo. Wasiba tasebo. Ndi awo. Ogamba otya? Gye ndi sebo. Gyebaleko. Kale sebo. Ng'okwataganye. Ndi mu bwangu. Oli mu bwangu? Ngenda Kabaale. Kaakati mbadde nsaba. Ombuulire. Gye bapaakinga emmotoka ezigenda Kabaale. Ezigenda e Kabaale? Ngenda Kabaale. Mukyala Mukiga leka kunnimba naawe. Ku bbanga ly'omaze wano ku kiriba edda. Ky'ogamba tomanyi kkubo likutuusa mu ppaaka. Sirimanyi. Nze olaba mukiga wange nze yankwatira ewaka. Nangamba mbeerenga ewaka. Sivaayo. Ate nange ningondera ekigambo kye nimbeera ewaka nintavaayo. Era kaakati naye kati nsazeewo sikyamulabamu amakulu ngenda. Ogenda Kabaale? Nze n'okumufumbirwa maama yamunkaka bukasi. Nali simwagala naye lwakuba tikibadde kisajja kibi sikyayagala. Tewakyagala? Maama we yakikkaka bukasi? Yankaka. Bambi sorry. Kogwe komuviira. Kati muviira ngenda. Naye ekyo kituufu ky'oyogedde. Simanyi n'emmotoka we zipaakinga. Ate ndi mu bwangu. Naye ssente ozirina ezikutuusa. Naye buroka. Katolaba owaffe wajjayo omugenyi. Ate nga mukwano gwange nnyo. Naye bbaawo yamusindikidde essente. Mudidi. 30. Nze ninzibbawo. Oziraba zino. Oziraba zino zintuusa bulungi. Zijja kuntuusa inyweko juice ningurako omuchomo wali waweerako ey'embuzi. Ekituufu. Wali wabeerawo ey'engege. Nkiraba. Wali wabeerako ka mangu juice. Ningurako ne kiribedda soda. Amazima. Kati lwaki tezintuusa? Zikutuusa, zikutuusa. Esente nzirina. Ozirina. Naye ate ndi mu bwangu njagala ondagirire. Kaakati Mukiga Gw'oppyeko ssente tomulese mu bulumi. Aa oli ora amaze ye ebbanga tubadde tumuriisa tumunywisa mukene kato waffe abadde awutawo ow'obwerere oba bbaawo oba n'amusindikira endala oba banamuwenda naye yatugamba bbaawo alinawo kasente kitegeeza agenda kumusindikira endala. Nze nzibyeko. Kaakati ng'oyagala kulagirira sente njiji ndaba olina nnyingi ntemerako omutwalo. Nkiburoka nze nkuwa omutwalo nkugambye ngenda kujja mu kyomu ate bwe nazitorako ez'okunywa juice nazifuna. Anti wulira nze bw'oba tompadde mutwalo ng'ate by'oyagala nze mbirina nange sigenda kukulagirira. Naye kaakati okwo kuba kudiibuuda naawe. Sya sente naawe nnyingi babuloka naffe otumanyi. Kaakati kankulagirire. Naye ndiibudde. Odiibudde? Aa ogenda kuyita wano. Ogende oyambuke ogende mu kasente awaggulu. Ogende ku ddwaliro lya Kiriba edda. Wansi. Wansi awo weeyongereyo katono mu maaso. Awo wasimba emmotoka ezigenda e Kabaale. Kabaale. Awo ntuuse. Kale tuuka bulungi. Kale bambi nawe bandabira b'e Kabaale. Naye Aroni gw'ozannya wekka naye gwe toyagala tuwaamu. Tindeko malirize kano nkuweemu. Gw'oyagala tubeera wano tulaba tulabe tulabe paka wetukoowa naye gwe toyagala tuwaamu. Ngenda bbawaamu mulindeeko nsooke mmale kano. Ki ekibaleekaanyemu? Mbuuza ekibuuzo. Essimu yange ani agibawadde? Essimu yange bagizannyirako. Ani agikuwadde? Tewali. Watandika ddi ogikwatako? Anti maama bulijjo atuwaamu ne tuzannyamu. Eno giyisa ya nnyoko gy'okwatirira. Okitegedde nnyoko bulijjo akuwaamu ate oli ku yange gy'osiriwalirako. Todda ku ssimu yange saagala kamanyiiro. Maama ono obwedda azannya yekka na tatuwaamu. Nga ani yagibawadde? Ye kennyini eyajagiddewo. Nja kukuba kano akaana kalina akamanyiiro mu bintu eby'ekisiru kagira olutwo. Kasiriwala. N'omwana wange tagikwatangako nga gw'osiriwala mbu okwata ssimu yange. Oddangamu n'ogikwatako. N'abandi awo nga ne mu kisenge kyange oyingidde weemakulirayo. Nja kukuba empi. Tumbaawo. Ye ng'omanyiira. Nzirangamu ne nkulaba ng'ogikutteko. Gunya wabadde ki ate? Bano abaana bankyankalanya obwongo. Omwana oggyawo otya essimu yange n'otandika ogizannyisa? Ssimu yange bagikwatako. Kye kikambwaza bwekyo abaana okukwata obukwasi ku ssimu? Saagala mwana akwata ku ssimu yange ekyo naawe okimanyi. Abo baana si baana bo. Bwe kiba. Nekitegeeza tebalina kukwata ssimu yange kuzannya. Essimu eyange eba yange. Saagala muntu n'omu agikwatako. Gamba abaana bo tebadda ku ssimu yange. Nja kukuba omwana oluyi. Abaana muso ekyo bakwata obulina Uganda bulungi oba oggulawo boggozi. Kati banaabeera batya mikwano gyo ng'obaboggolera bw'otyo? Nakabaka mbuwalira emirundi emeka? Kati sikusanze ng'obakambuwalira. Bukyabajja wano wakansanga emirundi emeka nga mbaboggolera oba nga nkambuwala? Abo baana bato bakwate bulungi. Naye n'obakambuwalira ng'abantu abakulu. Oba banjagala oba tebanjagala nze saagala mmanya tebinkwatako. Ekikulu kiri nti essimu eyange tekwatibwako muntu mulala. Muwala wange, suki wange, owummuddeko. Lwaki webase mu ntebe otagenda mu kisenge? Anti otulo tugenze ne tunkwatira wano ko nze kanneebakemu. Kaakati kansaaliwa. Baaba taliiwo. Simanyi. Ate Joani aliwa? Joani ali eyo mu kisenge kye yeebaseemu. Joani amaze emirimu gyonna? Buli kimu yakimaliriza. Amaze ofumba? Ettooke eriri bw'obeera kati. Munsonyiwe bambi, mpozi nabagaana okulya naye leero mwandinnyambye. Ne mwewa ekyokulya, munsonyiwire ddala. Muula oliko ki ate bye watugaana? Kale olumu wabaawo ebintawaanyaamukko nga nze omuntu. Nenkambwalamu naye nga tekibaawo buli lunaku. Kasita okomyewo kati tujjulire. Naye kati nina kye nsaba onnyambeko muwala wange. Muwala ki ekyo? Kati olaba kye nsaba onnyambe. Kintu kitono nnyo naye nga nsaba okinkolere. Nga bw'omanyi nti kanso yayombamuko ku bya ssente. Njagala oŋŋambire kanso nti ssente nazikuwadde. Wadde nga sinnazikuwa. Mulo oyagala nneewaayirize? Si kwewaayiriza. Ekyo kinkolere bukolezi ontaase muwala wange omulungi. Kati baba wangamba ziriwa? Togenda zimulaga. Ky'ogenda okunkolera ogenda genda ku ssomero obaŋŋambire nti nsabayo wiiki emu. N'ekyaŋŋaanyi ogenda ku ssomero balina bye baagala sinnabigula. Kati we bangoba ku ssomero ne nzira ewaka nga baagala ssente. Mu nnaku bunaku ngenda kubanga kuba ab'okusomero genda bagamba bampeyo wiiki egi emu. Muula ekyo tekijja soboka kuba nze sirimba. Nawe swiiti wange nnyamba. Muula gwe kyoba omanya ku ssomero tebasobola kunzikiriza era ne wenaagendayo bagenda kungoba nzire era babambuuze lwaki oli waka. Kati munnaye sobola kwewaayiriza ononsonyiwa Muula. Essimu bagyonoonye. Kizza, si kwonoona ssimu. Ekikulu kiri nti saagala kukwata ku ssimu yange. Nze saagala mwana yeemakula ate kano akaana keemakula kano. Maama nsaba kunsonyiwa sijja kuddamu. Era kakasa nti tokiddamu kuba n'oddamu n'okwata ku ssimu eno ojja kwejjusa. Neeyisa gy'oyisa si nnungi. Njigirize neeyisa ennungi naye nze mbagaye siddamu ne mbasanga ku ssimu yange. Kaana gwe oyina akamanyiro naye nziramu ne nkusanga ku ssimu yange. Ate ate omwana ono annoonya. Gwe onnoonya gwe. Ekisooka omwana we alina ebigambo. Atema ebigambo. Ayogera ebituufu n'ebitali bituufu. In fact tayogerangako ku kituufu. Ye buli ekiva mu kamwa ke kiba kikyamu aba awaayiriza. Wuuno atandise okwemakulira ku ssimu yange. Anti yagiggyeyo n'akwetondera era okyagenda mu maaso n'okuyomba. Anti saagala kudda mbagambe abaana bo saagala kuddamu kukwata ku ssimu yange. Ekintu ekyange mmwe nze mbabuulira bwe mba sikibawadde temukikwatako. Muwulira? Ne bw'eba mmere nga ngitadde awo nga sinnagamba nti emmere yiiyo togikwatako ziba ngalo. Buba bubbi. Sagala bintu bya kummanyiira. Wamma mwana wange jja tugende. Oddangamu n'ogikwatako. Naawe wayisa bubi. Genda n'omwana wo. Arnold, mukiraba maama bw'ajjanga mumale nga musaba ssimu muzanye geemu naye togijjawo essimu nga maama tokoze eki tomusabye okitegedde gaalo bwenge gyesibeerawo ajja bakuba mumuweemu ekitiibwa bwe kiba kyekyo njagala bagulira essimu kyo kibazanyisa okitegedde kibazanyisa musobole okuzanyisa ekyo. Naye taata ono ye azanya yekka ffe beetaaga atuwamu oba omugulira nange obeera olina okungulira. Arnold, bano wakiri wano bazannyamuuko. Mba mugambye alindeko ye nange ye abeera ayagala ffe tubeere tulaba tulabe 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 naye tatuwaamu. Kati ekyo kinamutawaana mwembi nja bagulira. Owulidde? Naye kati Rita nali nkwegayiriddeko. Nange leero nkyewuunyizza. Era okimanyi nze siri muntu wa kwegayirira ne kino nkikoze bukozi onnyambe kuba naye waliwo olwojja okunneetaaga ate nange ŋŋaane. Era eyo wiiki tebajja kukkiriza. Kale oba nfukamira onofukamira oŋŋambire baabawo nti ssente nzikuwadde kuba kyayinza okuzzaako okimanyi. Tankambuwalirangako ne ku luno omwami wange yakambuwadde yannyiize tannyiigirangako ate saagala kumunyiiza. Mpozzi Muula kye nnyinza okukolera kuwa ku magezi. Galiwa gomba. Osobola otunda eyo essimu yo n'ofuna ssente ne bakuwamu ssente n'ompa ssente ze ne ngenda ku ssomero. Kituufu ogitunda nandigitunze naye ate mbadde mbalirako bingi babensabirizaako kasente okumteerako waliwo bemmanja kati bwe naaba ngitunze mba sirina kwe ngenda bafunira. Naye kino ekintu tewandikindeseemu kuba bwe kindya naawe kiba kigenda kukuliiramu. Kati era era n'oba totunze essimu Muula olina ebintu bingi olina obugatto bungi osobola otundako obwo n'engoye n'ofuna ssente nze n'ompa. Okusinga nze okwewaayiriza ate baaba atuuke nange annyiigire ng'ategedde nti mmulimba. Tajja kunyiigira ngenda fuba nnyo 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 mbe nga ssente ezo nzikuwadde. Muula ekyaddala wadde toli muntu mulungi gyendi ebyo bibaawo naye sirina ngeri ya kuyambamu mukwano. Rita, kati olabye otya ku ebyo by'ogambye engatto n'engoye ennungi bye nnina ne tugenda mu kisenge ne nkulonderamukko ebikutuuka ne nkuwaako. N'osobola okunjogererako ne baabawo nti ssente nazikuwadde. Anti nze nnyinza okkikolera nga nkusanyusa naye nze ng'ate nnyiiza baaba. Obusungu bwakulinako ate abuteeke ku nze lwaki namulimba. Muula n'onompa engoye zo nze sirina byakuwoza eri baba nze baaba wange saawa mulimba. Sirimba nze. Okindekamu kindya nkwegayiridde ntaasa. Anti nze okutaasa ggwe mba ate nnimba baaba. Ekyaddala ononsonyiwa sigenda kuyamba. Oba olemeddwa otunda essimu n'okutunda ku ngatto n'engoye awo sirina kyakuyambamu amagezi gange awo we gakomye. Kale kankulinde naawe lw'olinneetaaga. Kati muganda wo kangobe osanyuke anti ky'oyagala. Kale nnyabo. Ate tewatuuka. Kale. Mula kati osazeewo okukolima? Kati nkole ki? Kati nze nkoze ki gw'okolimire?